Abakulembeze mu kibiina kya NRM okuva mu bitundu by'e Busoga baanukudde Dr. Tanga Odoi nga yakulira ebyokulonda mu kibiina kya NRM era ne bamutegeeza ebibaluma ebyaviirako Pulezidenti Museveni okukola obubi mu kalulu akaayita e Busoga. Busoga kye kimu ku bitundu by'eggwanga Pulezidenti Museveni we yasinga okukola obubi ennyo mu kalulu nga kino kye kiviiriddeko obukulembeze bw'ekibiina kya NRM obw'okuntikko okuvaayo ne butuukirira abantu ba wansi okutegeera n'okutereeza ensobi ezaviirako ekibiina okukola obubi ennyo mu kalulu. Mukaweefube w'okukomyawo obuwagizi bw'ekibiina kya NRM mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo, obukulembeze obw'okuntikko mu kibiina kino butandise okutalaaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'olwaleero ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina kya NRM Dr. Tanga Odoi asisinkanye abakulembeze b'ekibiina kya NRM mu disitulikiti y'e Kamuli okutema empenda wamu n'okulaba engeri ekibiina kya NRM we kisobola okukomyawo obuwagizi eri abantu. When women are voting NRM, you pit them. Why do you pit them? NRM, mukazi wa jana jiga akalulu, na ira nata changanga liko yanga balance NRM, wakupa. Tanga Odoi mu lukungaano olubadde ku ssaza ly'e Nawannyago mu disitulikiti y'e Kamuli abakulembeze b'ekibiina we bakungaanidde era nga wano Tanga Odoi akunyizza abakulembeze bw'ababuuzizza ensonga ezaaviirako Pulezidenti Museveni obutakola bulungi mu kitundu kyabwe. Abandi batusinga lwaki Busoga yakyuka ate tolono balonde NRM imwe abandi nga ne Busoga malonde NRM you voted Museveni. What about others? Ayabandi. Why did they go and go with Bobi Wine? What do they want from Bobi Wine? Bobi Wine atali monje be mumwenda kuchi. Azira na budget jalini. You have the right honorable Kadaga here. Kadaga right honorable Arigano. You have ministers from here. Ministers, tulina babaligano. You have Museveni as your president. Exactly. So what is the problem? Abakulembeze ba NRM mu disitulikiti y'e Kamuli ono bamwanukudde era ne bamubuulira ensonga ezibaluma ng'oboolyawo ze zaaviirako n'ekibiina okukola obubi mu kitundu kyabwe. Ife abalagizi twona twena tukoma ku byoya bya nswa ate nga niife abatuuza Museveni kukyayenda ife mutuweereza amabaluwa ag'okusapootinga Museveni era amabaluwa asebo Tanga Odoi gagano ndije nago bagakuwa kalingemu nakasapootinga Museveni emyaka aye tutufunamu ngaife abakaire mutufuula kumbali ngaife abagagizi mutufuula kumbali ebibiina ebisinga kubapinga bye mugasente ngaife tukuiramu ago. Abakulembeze bategeeza ng'ekibiina kya NRM bwe kitakoze bulungi naddala okutuusa obuweereza mu bantu nga wano abakulembeze b'abavubuka bagamba nti bafunye mu bukulembeze bwa kibiina kya NRM era bangi ku bo bakukulumye olw'ebbula ly'emirimu mu ggwanga. Nga ife abavubuka NRM etule kuliire osobola okusoma wamala diguri wamala masita watambula engaito sole yawako oli kunoonya mirimu. Banyankole be babona era be bali emirimu emisabu ekintu ekyo kitunula ensonga ntukuwe ba mu parliament egoma ku muntu wa wansi oba omuntu wa Uganda yena NRM engeje tuli ti nipo tuli mu government tukoze seriani lya ife twagulirira ba parliament ba member of parliament ba chikuba ekiyamba omuntu wa wansi ekitayamba mwakiwagira. Ensonga eyokubiri nga ife abavubuka still omugaso gweife mugubona mukulonda aye wekuwa timwira muntu bonawo. Abamu ku bo bagamba nti gavumenti eremereddwa okukola amakubo mu disitulikiti y'e Kamuli nga n'abandi bategeezezza nti ebyobujjanjabi awamu n'ebyenjigiriza mu disitulikiti y'e Kamuli biri mu mbeera mbi ddala. Oluguudo lwaife oluveidinda okujja ebukungu nga tirukoleibwa ewaife akalulu kayinza okubaako mutewana. Ewange kisozi mu tawuni kanso ni tawuni kanso yonka ezira irwaliro nga abakyala mu kuzaala batambula kilomita zeditayika wansi wa mwenda na ikumi era abalonzi bange bafiira mu irwaliro bazaalira ku njira lwa nsonga ya irwaliro era ensonga ebwe takolebwa ewaife mutasabayo kalulu. Dr. Tanga Odoi yeegatiddwako abakulembeze b'ekibiina kino ab'okuntikko era kati boolekedde ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo okweyongera okukomyawo obuwagizi bw'ekibiina kya NRM mu bantu.